Olwaleero ennaku z'omwezi ttaano omwezi gwa kubiri omwaka 2013 bwe buti bwali mu 1901 Adolf Hitler n'abokolera Benito Mussolini bwe baali tebali makambogo ng'amulanga kusitula kumpi eggwanga lya Italy lyonna n'alitwala mu Libya. Mussolini okusitula abantu be bonna n'abatwala mu Libya kyaddirira okwagala okwezza ebyobugagga ebiri mu Libya naddala amafuta era nga kino yakyagalirira ddala okuviira ddala mu mwaka gwa 1912 bwe yafuula Libya ettwale lya Italy. Mu 1935 Mussolini yasindika enkumi n'enkumi z'abantu be olwo ne batandika okulima mu ggwanga lya Libya ssaako n'okukola emirimu emirala.